la zinga sigara nginda kwecho ebyo nabi mugezaako ebyo na kuno na makuru ebyo nabi mugezaako okubiranga mutukanga nabyo titugenda kubiranga tubikiriza munti satisa segirinya bo twale mere wachaguranye tugenda ku disqualifying mune batadde intimidation bantu banti satisa tujio genda kufa tugenda kuta tugenda kutwala paka simaja ngundi wa simanya na rufenya biki mune to chaina chontaka chonta chonkanga na cho segirinya because banga linali mumbunya abonyeza mbadde mbakozeki mbadde mbakozeti mbadde mbakozeki banga lyonna. So nothing can intimidate Mr. Appodate. Teri chisobola kuntisa tisa. Teri chisobola kuntisa tisa. Teri chisobola kubiranga chintisa tisa. Nwecho embera bwete bweri abali ku the Appodate online page nga tugezaako okulaba nga tugenda ewo mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu tubenga tusobola kubiranga tumutwalira ku kyokulya. Tubenga tusobola okubiranga tumutwalira kuchokuya olunaku olwaleero. So yenteka teka olwaleero je tugenda okubiranga kutambuza ndine muganda wange onalebo Alan Ssewanyana ndine muganda wange onalebo Alan Ssewanyana bajita two men is battle wetuli nenga muno busajja bunti satisa bunkanga tugenda kokola bino tugenda kokola biri tugenda kokola bino tugenda kuta segirinya tojja kulaira kale byo bingamba sijja kulaira nebwe sirayira aha bwe sirayira aha munti satisa nyine unange Robert Kyagulanyi Ssentamu tetuinza kukiriza president waffe afiire enjala mu nyumba nga tulaba kye twakiganye. Tusobola kukikkiriza president afiire enjala mu nyumba nga tulaba kisoboka. Tetusobola kukikkiriza ekyo twakiganye. Ekyo twakiganye president tajja fiira njala mu nyumba nga tulaba. That's why nabagambye nako olwaleero tusazeewo twale president waffe akamere nawe wali gyaliyo kino fena kitukwatako. Kino fena kitukwatako kino fena kitukwatako kyokulanga twalira pulezidenti waffe akokulya mu ngeri emu oba mu ngeri endala. So yembeera eyo egenda mu maaso nga tugezaako okulaba nga pulezidenti waffe tuyimira naye mu mbeera yonna anaataka to our president is anaataka to all of us. Pulezidenti waffe wabeera mu buwambe fena tuba mu buwambe fena kuba bobo wange lwekyo yeyo embeera eri sawa yonna tunatera okutuuka tuli mukubo erigenda wano emagere mu ngeri emu oba endala ndabyeko kuno aboogerayogera ebigambo of course ebiboozibozi bibeerawo naye ffe tubadde mu struggle kubanga tuli baana bato era eggwanga lyaffe tulirwana nga tulwana fo bino byetubaddemu tubibaddemu baganda baffe era ne tusobola okubeeramu naye lwakuba nti omuntu wabeera n'endowooza yo ku nsembeemu oba endala oba olyawo ati n'otandika okumwogerera ebigambo ebiyitirivu si kirungi muntu oyo aba yeetaaga kubuulirira buwulirizi naba nga abaako by'ategeera ggwe oba olyawo byobadde otegedde okusinga okumulowooleza ati n'omusigasiga enziro ey'amaanyi naye ffe ebyo tebitulya ebibasajja basambaganyi era tubadde mu ntalo zino ebbanga ddene kye tulwanyisa yo erikakuta Museveni kuva mu ntebe wa pulezidenti tewali muntu mulala yenna era kyensaba amagye gonna kyensaba buli kigambo kyonna tukyolekeza yo erikakuta Museveni nebazanyo bannakampala olw'okuba nti olunaku olwajja omusajja oyo bwe yazze mu Kampala mwamulagidde ddala temumwetaaga yabadde ku kkubo yekka yekka nga bwe yeevuga so kati pulezidenti waffe naye olwaleero katumulage essanyu abantu mwenna bwemujje oli sobola funayo kyofunye sobola okukitwalira pulezidenti waffe buli omu yenna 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 mpola mikwano gyaffe tetutya mpuliddeko wano nti bring DR forms no DR forms ezo twazituusa dda nabereze makindye ku kitebe ekiddukanyo ekibiina kyaffe kya NUP era yali akulembedde okukuma okalulu kange n'akabalala bonna makindye ebyo yabituusa dda nsuubira bulungi nnyo ate era emakindye twawangulayo ebitundu 10% ku bwa pulezidenti bw'eggwanga. So yembeera eyo gye tulimu mikwano gyaffe mwenna abatuuliriza naye nga bw'omanyi ebyenziro bibeerawo
Niyo fetuli cheche juli, era tulimu echo chenyini, fetuwa jakulwanisa yuri kakuta, Museveni. Mwebali nyo, mwebali hidala, teri mulala yena, kulwanisa Museveni, teri mulala yena, yena, yena. Tuseko wanukulodi bloke soka, mikwano jafe. Tuseko wanukulodi bloke soka, mikwano jafe. Era tugenda ku anti jangu kugezaako okulaba ngeri ki gye tuyinza okwogerako ne bana abasajja abasirikale era tuli ba freedom fighter tuli bantu abasajja aboogera mu nteekateeka eno yonna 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 mu kintu kyonna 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 mikwano gyaffe tulengera wano aba police tulengera wano aba police maze okutuuka nayo busajja oleka bukyaganya okutugulira Reva onale bala ni sewanya nanga mugamba achuse motoka adeyo banama pa
palazzo kanywanyumera mwena ali komando sokati kamaona te ba MP bali mukugeza ako kwegayirira obusajja ne buli wano mabali bwe setting olwe settinga Sharinga itamuno, sharinga itamuno.